Vacandidates basatu banona nomination forms. Twasooka kulangira mu malire ga monitor nga tuyita abantu abaagala ekifo kino banone empapula batuwe ebibakwatako. Basatu be banona empapula bajuzeemu ebibakwatako ebitonotono mpozi n'ababasemba. Kandidate omu yakomawo n'atugamba obudde butono n'asaba tumwongere ennaku ttaano asobole okujjuza kye empapula zino atuwe ebyo ebimukwatako n'abamusemba. Kyamukisa mubi nti ne munnaku ez'ettaano kandidate ono teyakomyawo empapula zino wabula nga yakomyawo ekiwandiiko tugambe oba nali kuyise kwemulugunya oba kusaba kulala ng'asaba tumulonde nga tetugoberedde eki mateeka. Naye kandidate yakomyawo empapula omu ye mwami Magogo Moses Hassim era nga yatuwadde lisiti yaki y'abantu baasuubira okukola nabo ku executive ye nga mwe muli mwami Mugisha Justus nga omumyuka wa president asooka ne mwami Mugwe Darius nga omumyuka wa president owookubiri nemubeeramu mwami Ariga Rasul nga ye akiikirira West Nile, mwami Obote Daniel nga yakiikirira Northern Region, mwami Ochom Richard nga akiikirira North East, mwami Agola Issa nga akiikirira Eastern, mwami Mpima Samuel akiikirira Buganda, mwami Ahimbisibwe Apollo yakiikirira Kampala, mwami Akunzire A. Frank ng'akiikirira Western Region, mwami Byamukama Rogers ng'akiikirira Kitara Region, mwami Kalema Roni nga memba, mwami Lindwa Rogers naye memba ne mukyala Mugena Agnes nga naye memba. Bano nga be batuukiriza ebisaanyizo eby'amateeka ga FUFA n'amateeka g'okulonda mu FUFA ne guidelines okulonda mu FUFA era nga olw'obuyinza obutuweebwa ng'olukiiko lwa olulondesa mu FUFA tulangirira nti mwami Magogo Moses Hakim ye yatuukiriza ebisaanyizo n'abantu abo benangiridde wammanga nti era lisiti eno gye tugenda okuwaayo mu lukiiko tabamiruka olwa FUFA okulonda omukulembeze wa FUFA neyanziza.